Gaba Bible yezogere yagende demokengeza kubikola ebyobutabanguko omunomenyi w'amateeka ebyongedde ensangi zino nga bagitandikidde emitundu bya Katanga mu Kampala nga bagaberedi esobye 40 okusinziira ku Simon Mukama nga yakulira ekitongole kya Bible Society of Uganda okwawukanako ne Bible eza bulijjo zino zaakubanga ziwulirwa mu nnimi ez'enjawulo ng'ategeeza nti balina essuubi nti zaakuyamba mu kukyusa endowooza z'abantu naddala embi mu kiseera kino. Nga tulaba obulamu obukyusiddwa. Ekigambo kya Katonda kireeta essuubi era kyetusuubira nti bano bannaffe mu Katanga bagenda kufuna essuubi. Ekiseera bwe kinaatuukira nga lockdown eweddewo nga mu Katanga mulimu okusuubira okulungi. Ategeeza nti Bayibuli zino zaagabibwa okwetooloola eggwanga kyokka nga bakutandikira mu bitundu ebisingamu obusambattuko. Reverend Moses Nyombi asumbye Kansas St. Peter's asimye omulimu ogukoleddwa aba Bible Society of Uganda ng'ategeeza nti Bayibuli zino zaakuyamba nnyo mu kukyusa embeera z'abantu naddala mu kiseera kino ng'amasinzizo maggale. Abantu nga betta, abantu nga beekola ebitasaana, abantu nga baweddemu essuubi. Naye tukkiriza nti Bayibuli eno egabiddwa olunaku olwaleero. Abantu bano bajja kugisoma kubanga ekigambo kya Katonda kye kiwonya, kye kizaamu essuubi. Oluvannyuma batandise okugabira abantu Bayibuli wakati mu kwewa amabanga okusobola okuteeka ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu eby'okutangira obulwadde bwa COVID-19 okusaasaana. Kye nsaba nti abantu mu Katanga banywere okusoma Bayibo n'okuwuliriza Bayibo zino ez'amaloboozi. Bajja bano okulwana olutalo Katonda ne bamuleeta mu bantu nga bayise mu kukozesa ssente zaabwe. Bw'obulabizi bw'emikono nga buyita mu kitongole ki Compassion bugabidde abaana abatalina mwasiza enfaliso 359 mu Lugazi ng'omukolo ogukoleddwa ku kkanisa ya St. Peter's Town Church e Lugazi nga ssaabadinkoni w'e Lugazi Reverend Kawuni George William Kityo yagikwasizza abazadde. Kati tufaayo mu kwambala kwabwe, ngatto, yunifoomu n'engoye eza bulijjo. Tufaayo okulaba nga basula bulungi. Tuno obuyambi obutubatuusaako so buvunaanyizibwa abazadde okulaba nti abaana bano babakuuma bulungi ate n'okwewala entalo mu maka. Abaana nga bayita mu kitontome bakubiriza abantu okugoberera amateeka ga COVID-19 era abazadde baabwe ne beebaza ekkanisa olw'obugabirizi. Nze ndi musanyufu kubanga lwendaba omwana wange Compassion yetujje wala. Isa ni mtiaba. Nidia na chiguliwe.